Piki muzijjewo zanizi. Afande tuteeka mu mawulire baganda bange. Kabadde no ata waliwo ekikuba ekikubirako kyekikomera olukivaako waliwo ekikuba ekirala ekiddako ekiri mu Yayogedde naye n'amuddamu bwati. Kati oyo neiba yampulidde nga nkuba omulanga nambuuza kiki, nagamba ono nemugamba ono alabika yafudde. Muganda wange kujja wange muganda we Seewa muganda wa Seewa. Okaba abaana be bali wala. Naye si kisu nti bamufumise. Si mufumise. Abaana be bali wala. Bali mubende. Bagenda na mukazi. Bagenda naga tuli basiraamu. Tuli bakulisiraamu. Nebamumye esimu nga tagikwata. Nengamba kazije muno. Tunula eno. Wabaddewo okulwanagana olowooza? Simanyi kuba nange nsanze ali awo nga w'omulaba. We musanze nange kati simanyi kuba neiba yangambye mbu yawuliddeko ku Luganda. Era we nkubye omulanga yasoose nagulawo nambuuza kiki. Namugamba bulaza nga alabika afiiridde mu nnyumba. Nangamba omukazi nga abadde yakayita wano abadde yakagenda. Ne mugamba nange munnange simanyi nange ngenze okuggulawo. Musanze afiiridde mu nnyumba. Musanze afudde. Kati omukyala bw'akukubidde essimu. Omukyala nze mmukubidde. Kuba ntuuse ne ŋŋamba maama ono nga takwata. Ne mmugamba omanyi kuba olina ku nnamba yonna gy'omanyi. Omukazi gw'abadde abeera naye gimpe kuba tabadde na airtime. Ne ŋŋamba kammukubire n'ampeereza maama ennamba era nze mukonekiti nze nze mukubira nze bw'aweereza ennamba. Olumaze ne nkubira omukyala. N'aŋŋamba obadde anoonya nnamba zammwe maama. Naye bankubidde n'aŋŋamba nti oli munnammwe mulwadde nnyo mujje mumukole ki? Mumukime. Okitegeera. Ne nkubira maama. Wenkubidde maama ne mmugamba. Ke bangambye nti mulwadde nnyo. Nze kantambule ŋŋende. Nga buli gwe nkubira agamba nze simanyi waasula. Ko nze kangende oledde kusumba emmanyiiko. Nze munoonye yonna gye nnaakoma gye nnaakoma kasamba nga ntuuse Katundu. Nkomye okwogera ne maama nga mugamba nze kangende wali ku mbuzi. Gwe ngenda osinziirira okukola ki? Okunoonya. Kati we ntuuseewo ne nkubira omukazi nate namukubidde dda nga takwata. Kati wezemu ne mukubira ne mugamba ntuuse wano kuki ku mbuzi omanyiiko? Nangamba ye nako nze ndagirira bwe mubeere watuufu kuba simanyiiwo. Nangamba genda akiri asimanya genda ewa Makumbi omale okirire mu kakubo, okirire mu kakubo akakakkirira waliwo akasomero kati okayiteko katini waki emmanga awo simanyi ennyumba zitunudde eri ziringa za mizigo nti kati era nzize njogera naye okuva wali kasomero paka awo ne mugamba nangamba yingirawo mu kakubo naye omuzigo ogusembayo era nkomye okwogera naye nga nnyimiridde wali nenzijjako essimu nezo tuuka wano ndaba waggale engatto ziri wano kati oluyingidde bweti soose kukwata ku luggi ndaba luggale nendugula ekinyolo kibaddemu munda ngenza otuuka ku muntu nga yafudde dda. Muzzeemu mukubira essimu takuzeemu. Sinnaddamu namukubira nze n'amaanyi agamukubira gambuze. Wafiiridde waliwo omusaayi? Abatuuseewo kuba nze wentuuseewo seetegerezza birala. Nze kasa mukutteko ne ndaba nga waweddemu dda. Kati abayingidde oluvannyuma bagambye waliwo omusaayi oguli mu bbaafu n'oguli ku ki? Ku neeti. N'oguli ku neeti ku buliri. Ate ku buliri yavuddeko n'agwa. Ate agudde wansi we yafiiridde. Kati awo ekituufu. Kati mulamu wammwe bamuyita bati? Nze mpulira lya Daphne. Simumanyi. Waawo. Nze mukubidde n'aŋŋamba mbu alina muganda we naye mulwadde nnyo mbu ali Ggulu oba b'Eggulu oba baawa nze simanyi. Nange kubanga omukyala ng'omukyala simumanyi simulabangako. Nange njogedde naye ku ssimu leero. Amaze n'ebbanga ki? Sijja kulimba bbanga kubeera sirimanyi. Ono muganda we bamuyita ani afudde? Bamuyita Ssebuliba Fadde. Ate ggwe? Nze Nasimbwa Jennifer. Amannya gange nze Ssefuka Fred. Ono abadde mupangisa wange. Era nga simulinaako buzibu kuba abadde ansasulira mu budde. Naye bwe mbadde nzija nga musangawo wano oluusi ku kabalaza netunyumyamu, naye ekinneewuunyisizza bankubidde essimu ku ssaawa 4 ne baŋŋamba nti omupangisawo afiiridde mu nnyumba. Era essaawa eno mbadde naakatuuka wano. Nange bwe ntuuse wano ne nnyingira mu nnyumba ne musanga omusaayi guli mu bbaafu, ku neeti, ku katimba kweguli, agudde wansi. Naye omukazi namulabako, najjako wano ne mulabako emirundi egiwera ng'ebiri. Ebbanga erisinga abadde ajja n'amalawo ebbanga ttono n'agenda, n'amalawo ebbanga ttono n'agenda. Oluusi nenzija wano ng'omwami musanga atadde wano sawa nga 8 9, atadde wano ekikopo ky'amata akinywa, yeetuulidde wano, pikipiki agiyingizza mu nnyumba nga talina nnyo nsobi zonna zonna. Naye oby'omukyala namulabako emirundi egiwera ddala ng'esatu, oluusi nga simubuuza nti oba omukyala we aliwa, nga naye nga tabeerawo. Era mbadde kintwalidde kati ndowooza oba emyezi ng'ebiri nga simukubangako liiso lyange, naye nga bw'omanyi ebyamaka nga siyinza mubuuza nti omukyala wamuteekawa, kubanga nze omukyala si yabadde ansasula. Omusaayi gulinga mulembeke oba? Mulembeke mu bbaafu mweguli, mweguli mu bbaafu. Yagudde bw'ati, omulala guli mu bbaafu, omulala guli ku neeti. Kati n'olw'ensonga eyo tuba tulina kulinda ba buyinza bo bajje basooke bamupime balabe oba yamutuze butuzi, tetumanyi. Kubanga abapangisa bano abaneiba abali wano bagamba bamulabyeko ku ssaawa 2 ng'akutte ebintu mu kaveera, akola ki? Agenda. Ate talina gw'agambye nti oba omuntu afiiridde mu nnyumba. Tebannawulirawo kulwanagana. Waliwo omupangisa wano neiba agambye nti awuliddeyo akavuvungano katonotono, naye ate agenza okuwulira ng'omukazi asibawo ekinyolo n'aggalawo atambule akole ki? Agende. Naye n'atasooka kwebuuza nti oba kiki ekibaddewo. Kati n'olw'ensonga tetusobola kumanya kikiddiridde, oba amutuze oba akoze atya, tetumanyi kiddirira. Oyo mumanyi yali yafuna eggume oba obadde omusinga mukono mugaa kyekyo gyebaleko nga tolomusinkana wali ngaomulengedde akulaba asamirawo kapikipiki kati omukubira bukuzi kajjamu naye nakubira kajjamu naye nga tumusinkanye kuyimirira. Ye yali abulako ekigambo ekitugamba temuddamu kuntunula maaso, kyekibadde kitayimirira. Nze namusinga nebusinga nenyimira bulungi nnyo bwenti noyo gwemulaba nti no bano bonna bonna tayina gwayagala wadde n'ogu nga tayina, nange asula eri nange nga tanjagalirako ddala, ate nze nga tanjagala. Tayagala oba tayagala bantu oba mpisa mbi oba kiki nga tetumanyi. Omukazi omusajja? Omusajja. Era ng'ono omukazi we tunyumya naye lwampaka. Kati okusinziira nti badde mulwadde kuba omukazi yabadde awo mwanyumiza, era bweba embeera etabusa ojja n'ogira kuba kati n'otugamba eyo. N'omusaayi.